ni wankubadde tukyali mu kaseera akakazigizigi, akaseera aka lockdown, akaseera ensi yonna mweri mu kukaabira olw'ekirwadde kya coronavirus. Ensi ya Burundi ekombye kwerima era nga bagambye nti nno okulonda kwabwe tebagenda kusazaamu kekibeki kekibeki tebagenda kukusazaamu era ng'okulonda kugenda kubeerawo mu mwezi guno ogujja. Kankuwe omukulu ono Lubwama Richard akutwale mu maaso. Ekisinga okuba nti no kyewuunyisa nti eggwanga lino erimanyiddwa ng'erya Burundi, eggwanga lino erya Burundi balina okulonda omwezi ogujja. Fabaka ba iyala n'ombaka wa Kilak North bagamba president waba ayogera olunaku olwaleero ayogere ku ky'okwongezayo okulonda. Naye mu ggwanga erya Burundi bagambye sika coronavirus okulonda kulina okubaayo, nabo balina coronavirus. Ekisinga okwewunyisa bo bafiisizaayo ne ku bantu, ffe tetunnafiisa naye ffe wano tugamba okulonda. Okay, si ffenna, abamu bagamba nti okulonda kwongezebweyo. Ne bo mu ggwanga erya Burundi olunaku olwajjo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwokuna ogwakafumu lampawo, kampeyini z'obwa pulezidenti zaatandise mu butongole, zajjiddwako akawuwo olunaku olwajjo. Jjukira nti mu ggwanga lino erya Burundi abantu bali mu bukadde nga 11 nga bwe nkugambye, nibakkiriziganyiza ne bagamba keetonyeka gwake okulonda kubeeyo era kampeyini zaatongozeddwa olunaku olwajjo. Omusajja ono amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza akulembere ggwanga lino erimanyiddwa ng'erya Burundi. Ejjukira nti n'akulembedde kuva 2005 ebisanja birina kubeera bibiri, naye alina ekisanjawo kiyakyankalanya nga bwenja okunnyonnyola mu maaso awo era nga naye bw'omanyi bwatyo n'abeeranga ku ssaawa eno yakakulembera ebisanja bisatu. Naye ng'okulonda agenda okumuddira mu bigere oba agenda okudda mu bigere bya Pierre Nkurunziza kugenda kubeerawo omwezi gujja, balonda mwezi gujja omwezi ogwokutaano. Nyenga zo kampeyina zaatandise mu butongole, abantu bali 7 be baagala okudda mu bigere by'omusajja namanyiddwa nga Pierre Nkurunziza be baluubirira entebe ennene ey'eggwanga lino erya Burundi. Naye nga 5 bajjidde ku tikiti za bibiina eby'enjawulo, ababiri bazze bwannamunigina, tugamba bazze nga ba independent. Njagala tugende mpola obeerenga buli kimu kitegeera bulungi. Nkugambye mu kulonda kw'eggwanga erya Burundi okwa pulezidenti okuliyo omwezi ogujja era nga bo bagambye okulonda kujja kubaayo, okwaffe kwa mwaka gujja nibagamba tekubaayo, okwabwe kwa mwezi gujja bagambye kujja kubaayo. Abantu 7 be baluubira entebe y'obwa pulezidenti, 5 bajjidde ku tikiti ez'ebiina eby'enjawulo, ababiri bazze bwannamunigina independent. Ekibiina ekiri mu buyinza ekikulembera president Pierre Nkurunziza ekya CNDD-FDD kireese omusajja omutawaana munnamagye Major General Evariste Ndayishimiye yazze ku tikiti y'ekibiina ekiri mu buyinza. Major General Evariste Ndayishimiye yazze okuba nti no addira Pierre Nkurunziza mu bigere era Pierre Nkurunziza ono gw'ayagala awangule. FDC ey'eggwanga erya Burundi njogera ku main opposition, ekibiina ekisinga amaanyi kubiri ku ludda oluvuganya gavumenti. Onookiriziganya nange nti no FDC wano yesinga amaanyi ku bibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti. Togeza n'ompakanya n'ongamba people power, ekyo si kibiina. It is not registered as a political party, that is a pressure group. Naye ng'ekibiina ekisinga amaanyi kubiri ku ludda oluvuganya gavumenti ye FDC. So kati FDC y'omu ggwanga erya Burundi bagiyita National Congress for Liberty, National Congress for Liberty, NCL, National Congress for Liberty. Kati FDC y'omugwanga erya Burundi eriisa omusajja w'omutawaana ennyo amanyiddwa nga Agathon Rwasa, ono yebeesige waayo kubanga era yavuganyako dda ne ku musajja ono amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza. Jjukira akalulu akasembayo yasooka n'alangira nti agenda kwesembawo ng'amanyi nti no Pierre Nkurunziza tadda kw'ebisanja ebyali biweddeko, agenda okulira nti ate Pierre Nkurunziza naye akomyewo, n'agamba akalulu nkavuddemu in protest ne ku ballot paper ne bamuteekako era n'asobola okuba nti n'afunyeyo obululu. So kati omusajja ono amanyiddwa nga Agathon Rwasa yebeesige w'omugwanga erimanyiddwa nga erya Burundi era yagenda okujja ku lw'ekibiina ekimanyiddwa nga National Congress for Liberty. Ebibiina bino ekya National Congress for Liberty n'ekibiina ekiri mu buyinza
echa CNDD. Biyebi songe duwa mwadunwe, biyebi nzo kutuwa lobo kule mzewe gwange diabolondi. Era Major General Evariste Ndayishimiye kuruwa ekibiina ekiri mu buyinza ne Agathon Rwasa kuruwa FDC yayo. Abantu bagamba nti nno omu kubano singa kabate kakwatiddwa mu omu kubano yagenda okuba nti awangula. Ndayishimiye eyesimbye okuruwa ekibiina ekiri mu buyinza, kampeyini yazitandise olunaku lwajjo mu kibuga ekikulu ekimanyiddwa nga Gitega. Jukira nti nno bulonde eyina ebibuga bibiri ebikulu, Bujumbura ejo inzo kuhita nga commercial capital, then Gitega ye political capital. Iba kulele bia ufuzi Bujumbura bia busuzi. Soka akati Ndayishimiye olunako urajo campaign ze ye zandikide mo political capital, that is Gitega. Ye Agathon Rwasa yatandikide mo mamboka mo province manyidwa nga Ngozi yatandikide campaign ze olunako urajo. Omusajja ono amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza akulembedde eggwanga erya Burundi kuva 2005 naye nga ne ku ssaawa eno yakyali ssentebe ow'ekibiina ekiri mu buyinza, era waakusigala nga ye ssentebe w'ekibiina ekiri mu buyinza newankubadde nga anaaba avudde ku bwa pulezidenti. Ekibiina ekiri mu buyinza abakiyita National Council for the Defense of Democracy, Forces for the Defense of Democracy, ali myaka 5-6 kubanga bamuzaala mu 6-3. Nekale ku myaka 5-6 agenze ekintu akitadde newankubadde nga abasoma ebiri munda bagamba agenda kuva ku bwa pulezidenti naye hasigale nga yaddukanye eggwanga. Lwaki tugenda kubeera nga tutuukawo baakuba akalulu k'ekikungo batukole ennongoseza mu ssemateeka ne bagamba Pierre Nkurunziza aweebwe ekitiibwa ekya Supreme Leader, omukulembeze ow'oku ntikko nga kya bulamu bwe bwonna. Abantu beekolera ebintu nga bya bulamu bwonna. Pierre Nkurunziza ajja atya mu buyinza? Nkugambye nti yajja 2005 naye nga kyaddiira olutalo omwafiira abantu abayitirivu ennyo mu ggwanga erya Burundi, olutalo olumanyiddwa ennyo nga Burundian Civil War. Olutalo no bwe lwaggwa mu ggwanga lino erya Burundi, bwe lwaggwa paalamenti yatuula n'esalawo eronde pulezidenti. Si bantu bonna nti nno be baalonda Pierre Nkurunziza engeri gye yajjamu mu bukulembeze. Paalamenti ye yamulonda after the Burundian Civil War. Oluvanya lutalo luno lwali munda mu ggwanga erya Burundi omwafiira abantu abayitirivu, bwe lwali lwakaggwa sijja kulugendamu. Naye nga bwe lwaggwa paalamenti yatula n'eronda omukulembeze Pierre Nkurunziza. By then yali pulezidenti w'ekibiina ekiri mu buyinza ku ssaawa eno ekya CNDD. Paalamenti n'emulonda abeere pulezidenti, balonda nga 19 omwezi ogw'omunaana 2005. Paalamenti yakola nga electoral college, ndoze ekyo ekigambo ekituufu. Paalamenti yali electoral college, yakiikirira abantu abalala bonna. Abaka 16-2 ne bagamba nti no Pierre Nkurunziza ssentebe w'ekibiina ekya CNDD yagwanidde okuba nti naatukulembera. Ababaka 15-1 bo tebaamulonda, bw'atyo nabeera ng'awangudde ku bululu 16-2. Era ennaku z'omwezi zaali 26 omwezi gwali gwa 8 2005 Pierre Nkurunziza n'alayira era n'atandika okulembera eggwanga lino. 2010 of course ekisanja kyali kirina okuggwako era n'ekiggwako, n'akomawo ekisanja ekyokubiri. Ate nga mu Burundi bakulembera ebisanja bibiri, okulonda yakuwangula kuba kulonda 2010 opposition yakuzira nga bagamba banyigiriziddwa ensonga nandizingiddemu naye akadde kalabika nkagenze. Naye nga kyolina okubeera ng'omanya nti okulonda kwa mu ggwanga erya Burundi okwa mwaka gwa 2010 opposition yakuzira, bw'atyo Pierre Nkurunziza n'awangula 26 omwezi ogw'omunaana 2010 n'alayira okulembera eggwanga erya Burundi. Ekisanja ekyo kyali kyakubiri. Aba opposition ne bagamba kale omulamu tawoneka naye ebisanja byo biweddeko, katika tuwube gino emyaka 5 ogende tukuwone. 2015 ebisanja byo nga biweddeko naye nga walina okubaawo okulonda. Bali balina kulonda mwezi gwa 7, baba bali mwezi gwa 4. Pierre Nkurunziza n'anaaba ensonyi ne yeegolola bwantu ogwo kubanga obwe muli buffe ennyingo, n'agamba nkomawo okwesimbawo. Aba opposition baamugamba, mukulu otyobodde ssemateeka, ssemateeka agamba ebisanja bibiri
ate semasteka temuna mutiginya nga bali abeli wa mugabe bwe bamutiginya mutemuna mutiginya kakati lwacho komawo kale musoke mutiginye tumanye tino namwe mutiginyeza nete muna mutiginya to tugamba okomawo atenga semateka gambe bisanja bibili His Excellency tolina kudda Pierre Nkurunziza Pierre Nkurunziza yanukula abo opposition nabagamba nkomawo kisanja kya kubiri yamugamba mukulu webererimu wajja 2.5 ekyali kisoka nokomawo 2.10 kyali kya kubiri 2.15 okomawo kya kusatu nabagamba nze gwe mugamba okwebereramu ate mwe mulina okwebereramu 2.5 ekisanja ekya soka abantu sibe bannonda yamugamba wa yensolozi za kulonda anti parliament ye yannonda Pierre Nkurunziza n'abagamba parliament ye yannonda abantu sibe bannonda ekyo si kibada abo opposition batandika okwekalakaasa abantu ne bafanga beekalakaasa abantu ne badduka mu ggwanga nga beekalakaasa Pierre Nkurunziza ng'agamba ekisanja ekyasooka parliament ye yamulonda ekyo takibala abantu sibe bamulonda abo opposition ne bamugamba parliament zaali nkobe zaali ndiga zino zebatwalidde ebisaga z'okulya oba zaali mpologoma zibatwalidde obumyu nga n'abantu eno banonye Nkurunziza yagira nti yagira abantu bamutabukidde n'addukira mu mbuga z'amateeka n'abagamba wamma abalamuzi bano baŋŋamba nti n'ekisanja ekyasooka abantu be bannonda wamma kituufu abantu be bannonda ekisanja ekyasooka palamenti si ye yannonda kooti n'emugamba oli mutuufu abantu si be baakulonda Parliament ye yakulonda sibo wekitiibwa komawo wesimbewo kino komawo kyakubiri si kyakusatu abantu bagenda maaso n'okubeera nga beekalakaasa abantu ne balwanagana ne poliisi era abantu 2.4 be badduka mu ggwanga erya Burundi mujjukira n'omusirikale amanyiddwa nga ge bamuyitangani Godfrey Niyombare yawambako ne ku gavumenti yeggwanga erya Burundi nga gane musajja gwe waliyo abasirikale abamu abalengera ensonga wabayo abasirikale abamu mawanga agamu abalengera ensonga Godfrey Niyombare infact si ye Godfrey bamuyitanga Godfloyd Niyombare zali naku z'omwezi 13 omwezi gwali gwakutano 2.15 yagera Pierre Nkurunziza ng'agenze mu ggwanga erya Tanzania mu lukiiko olw'abakulembeze b'amawanga ga Africa ono n'amukola amini kye yakola Obote n'amugamba todda mmaze okuwamba todda mmaze okuwamba naye ate oluvannyuma amagye gennyini gamwefuulira ate ne gamuggyako ono Godfrey Niyombare bw'atyo Pierre Nkurunziza naba ng'akomawo mu ggwanga erya Burundi era okulonda ne kugenda maaso n'okuba nga kubaawo okulonda kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 2.1 omwezi ogw'omusanvu 2.15 akakiiko ebyokulonda ne kanaaba ensonyi mu maaso ne kalangira Pierre Nkurunziza nti awangulidde ku bitundu 64 n'obutundutundu obwagwamu ku buli 10 yalayira ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omunaana 2.15 ekyo ekyali ekisanja kye ekisembayo so kati 2.2 nga balina okulonda kati olw'okuba era ne ku luno baagezaako palapalanya ne bagamba ssemateeka ono tulina okumukolamu ennongoosereza omwaka gwali gwa 2018 ne bategeka akalulu k'ekikongo referendum nti abantu basalewo ssemateeka akolebwemu ennongoosereza mu nnongoosereza zino ze baali baagala okukola mu ssemateeka baali baagala ssemateeka ateekebwemu ekifo kya sabaminisita baali baagala aba vice president bakendeezebwe baba bali babiri asigala omu nga baagala n'ekisanja kya pulezidenti kive ku myaka 5 kidde ku myaka 7 wano we baali baagala okumuyisizaawo ekisanja kive ku myaka 5 kidde ku myaka 7 naye nga pulezidenti akulembera ebisanja bibiri era bino byonna nga we baali baagala byayita mbu abantu baalonda nti baagala ssemateeka akyusibwe batekemu basewo ekifo kya sabaminisita ba vice president bave ku babiri asigala omu n'ekisanja kya pulezidenti kive ku myaka 5 kidde ku myaka 7 olw'okuba nti n'ekisanja kyali kivudde ku myaka 5 kize ku myaka 7 kitegeeza biri ebikadde byali tebikyabalibwa etteeka teridda mabega kyali kitegeeza nti no Pierre Nkurunziza yali asobola okusigala mu ofiisi paka
biri asatu mwena guno mwaka abadde asobola okudda ne yeezimbawo African Incumbents baba wangula yali ajja kuwangula akomewo n'omwaka omulala baba baze biri abiri n'abatwala paka biri abiri mu musanvu kuba ekisanya kiba kyezze ku myaka musanvu ate kakati awo biri abiri mu musanvu babatwala emyaka omusanvu emirala biri asatu mwena Pierre Nkurunziza yali akyasobola okuba oba paka biri asatu mwena oba mwoyo wa mukama yamulabikira atya oba ki ekyamutuukako semateeka amaze okumukyusa buli kimu kimaze okuba nga kitaganjulwa abantu beekalakaasizza naye nga babatta babakuba amasasi munaku bbiri nga bantu batandise okwekalakaasa baali bakatta abantu mukaaga munaku bbiri just within the first 2 days baali basse abantu mukaaga owulidde wabula ensi yeewuunya bamaze okukyusa ssemateeka kyokka ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omukaaga 2018 teri amanyi kyabagula Pierre Nkurunziza n'alangirira nti nze okulonda okwa 2022 sigenda kwesimbawo munongoseza ze baakola mu ssemateeka yali asobola okwesimbawo naye n'abagamba sigenda kwesimbawo nejjukira nti no mu ssemateeka baamuteeramu akawaayiro nti afuuse supreme leader omukulembeze ow'oku ntikko omukulembeze asembayo waggulu akitegeeza bagenda kubeera ne pulezidenti ne supreme leader supreme leader ndowooza okitegeera omukulembeze ow'oku ntikko kati ku pulezidenti ne supreme leader ani anaaba n'amaanyi bagenda kulonda ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja ogwokutaano President ne supreme leader watyanga opposition ewangudde ate nga omukulembeze ow'oku ntikko naye nga bo newankubadde nga ewaabwe coronavirus gyali coronavirus naye bagabe balonda nga abiri in fact mu ggwanga lino abantu si bangi nnyo abalina obulwadde buno kuba 14 nkomi okulingizaayo okujjako nga beeyongeddeyo mu ddakiika nga abiri naye nkomi okulingizayo nga mu bulundi 14 be balina ekirwadde kino ekya coronavirus naye newankubadde bali 14 bafudde bana be baakafa ni bagambye okulonda kulina okubaawo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja kampeeni zatandise lunaku lwajjo betulonda 2022 ni bagamba aba iyala n'omubakono gwe nkugambye wakilakono bagamba minisita y'ebyobulamu where are you muveemu wabule pulezidenti okulonda kwongezebweyo yeah.